Ennaku z'omwezi 11 November 2022 waliwo omukolo ogwawumye ekyalo Butenga mu disitulikiti y'e Bukomansimbi nga Mathew Bwayo ayanjulwa mwana munne Miria Nakyeyune mu maka ga kitaawe Charles Seguya. Kyokka gye twaggweredde ng'obufumbo bumufuukidde kagumba weegoge ng'agamba nti omuwala yamubba ebibye omwali n'emmotoka kapyata gye yali yaakagula. Ensonga bwe twalabye ziwanvuwa kwe kubisaamu engatto tuddeyo e Butenga mu disitulikiti y'e Bukomansimbi gye byatandikira okwongera okutegeera Miria Nakyeyune y'ani. Tutuukidde mu luggya lwa Charles Seguya era nga tusemberera n'emu ku nte Bwayo z'agamba nti ze yasasulira omukyala tugiyiseeko yeeriira muddo. Nnyinimu tumusanzeewo wabula ekyewuunyisa tasobodde na kutegeera nti tutambudde ne mutabani we. Ono teyeeganye mukolo gwayindira mu luggya lwe wabula n'atutegeeza nti ng'ekintu ekyandimuwadde essanyu ly'obukadde ate bwe kyamubunya obuswavu olw'ebyo omwana bye yakola. Omukolo gye tugukola ne basitula ne mmanya nti bagenze maka gaabwe e Kampala. Nagenda okuwulira nti omuwala yavuddeyo n'emmotoka yagitunze. Nga bambulira bwe batyo n'ekintu ekyampisa bubi nnyo. Ono atubuulidde nti omwana yakulira ku nnyina. Namufuna mukulu kuba baali bamunyimye waabwe engeri gye bali Abasiraamu nga nze siri Musiraamu. Kati omwana bwe yakula ye n'asalo ne yeereeta wano. Nanga taata nze nzize nkuze ne mutwala ne mu kyaki ne tumubatiza. Obusiraamu n'abuviira mu ddala. Bwe tuvudde awo tulemberembye olw'ebukulula okunoonya nnyina wa Nakyeyune gy'abeera. Olw'okubanga erinnya tubadde tutambulira ku lya muwala we Nakyeyune tunoonyezza n'obwoya ne bubula okutuggwa ku ntumbwe okutuuka lwe tutuuse mu maka agamu ne tunnyonnyola ebikwata ku muwala olwo ne tulagirirwa ew'omukadde Sifa Nakanwagi. Ono tugenzeyo batulabula nti si mukambwe asulayo bbiri wabula yatwaniriza bulungi era nakkiriza n'okwogerako naffe. Tumubuuzizza ku muwala we Miria Nakyeyune wabula kitukubye enkyukwe okulaba ng'omuntu gwe twogerako tamuwuliranga nako. Nze nkugambye omwana wange okuva lwe namuzaala bwe ppa namutuuma gyawuhala bintu bizibu. Erinnya lya bintu bizibu mulitegeera. Nakanwagi atutegeezezza nti n'ewa Seguya gye twayitidde e Butenga tamuzaalangamu yadde omwana. Omukazi yagaba omwana. Mbadde nnyumirwa nnyo mujje ne ku musajja oyo abagamba nti yampa ku bintu n'embiryako. Era mbadde nnyumirwa nnyo muleete omusajja oyo nga mugambye nti mutuuseeyo. Mbadde nnyumirwa nnyo mujje naye wana nnumirize nti namuzaalako kko ku mwana. Kuba nze byomugamba sibitegeera. Mu mboozi eno we tukitegeeredde nti Nakyeyune aliko obufumbo bwe yatandikiramu n'omusajja ayitibwa Bashir Kaweesi oluvannyuma n'anobayo. Kyokka nti ne bwe yadda ku luggya ewa nnyina yazaalirawo omwana omulala mu musajja atannaba kutegeerekeka nga tannaba kugenda ku kibuga gye yasisinkanira Bwayo. Bwe yabuvaamu ne mbeerako naye wano ebbanga nga ne bwe mulaba ekyalo bwe kifaanana kyamukuba mukitegedde. Nagenda okunoonya embeera. Kati oba eyo gye baamuferera omusajja ne banoonya kitaawe amuzaala n'abagamba nti oba ononze ye kitange ebyo tebinkwatako siina kye mmanyi. Kyokka Bwayo yali yatufuuye dda akaama nti omuwala yamutegeeza nti mbeerera era ebbanga lye baamala bombi teyeetabaako naye mu nsonga za kikulu. Okukakasa ebyogerwa tumusabye akubire muwala we amututegeereze nga bwe twetaaga okwogerako naye. Kyokka essimu esoose kukwatibwa mukazi gwe tutategedde n'atutegeeza nti ye bintu bizibu tamumanyi. Nze maama we nze mwagala oba omukwese. Oluvannyuma ennamba eyo yennyini ezzeemu okukuba ku ssimu ya Nakanwagi nga kujjawuhala bintu bizibu kwe tuwulira. Ono ebigambo bye bikyuse nnyo ku bya nnyina nakkiriza nti ddala yafumbirwako ewa Bwayo. Mwami Mafisi jamwe wakana yaliko bba wange
nga bw'omanyi obufumbo bwe bukola ki? Bwe bubeera. Bwe bubeera. Era ewa mukadde tebalina we bamumanyi nako, era tebamumanyi, ewa mukadde tetugendanga nawo. Ewali kintu kye yafuna nti yafuna kino, owulira taata? Ebintu twabikoleranga bw'agambye kutenga ewa taata. Bintu bizibu alumiriza nti Bwayo emmotoka yagimuguliranga kirabo era y'ensonga lwaki ne ku mukolo yaliko. Kati olwagira embagange ezo mukaswange embaga bwe yaggwanga yali tannakuwangamba oyagala nkuwasa ekirabo onze okwata ekirabo kino tetulina okufuna mbaga onze nkuwasa ekirabo kimuo nampagira ssente owulira taata Kyokka nti ng'emikolo gyakaggwa baafuna obuzibu bw'ensimbi era bba n'amusaba okutunda mmotoka beetakkuluzeeko abababanja. Batufunamu obuzibu bw'essente, batulina ssente ze twagala nga waliwo atubanja milioni mukaaga. Naŋŋamba omanyi yalimba ale tutunde mmotoka eyo? Tafuneko ki? Ebba. Baze tugitunda ŋŋamba tugitunde nga mugakale. Nkwata ntunda kukola kukanga yali bateeka okugaana yali yali akaata okutegeera. Ngamba nti yabyogedde ng'ayagala kukola ki? Ng'ayagala kweggyako. Kweggyako ku mulamwa guliwo. Lw'okuba ebintu ebyo byennyini ye mwennyini yali apulaninga n'abaferi. Yalumirizza ne Bwayo ono okugezaako okumumiza omusu mu kiseera we baabeerera awamu. Aleeta abantu abo abaanumiriza naye ye abo ye yennyini yakolagana n'abaferi nga baagala nga bali kunoonya ne bajja n'ewaka ne basula waka ne bagamba tuze business. Kyokka ku ssimu twakkaanya okusisinkana tuwaye bulungi kyokka tutuuse kukola mboozi eno nga mwana muwala takyakwata ssimu zaffe. Bwayo emisango egisinga yagiwaba ku poliisi y'Entebbe era nayo nessaamu amaanyi gye byaggweranga emmotoka egikutte nga baagisisinkana mu mambuka ga Uganda nga waliwo abagiyingiza Democratic Republic of Congo. Ekyewuunyisa bano bonna poliisi bwe yabakwata tebaasula nawo ne bayimbulwa. Bino bye bimu ku bisinza okumala mu Bwayo amaanyi mu kaweefube w'okukola ku nsonga ze. Ensonga ezo zikyali mu ofiisi ya DPP era nga naye yawandiika ebbaluwa eyeemulugunya ofiisi eyo yennyini eky'okuba nti nno resident state attorney yasooka okuwuliriza ensonga ze teyamuwa bwenkanya. So mu ngeri y'emu ofiisi y'emu newandikira Criminal Investigation Directorate yaffe okuba nti neyita fayiro ezo zonna zeyali agudde ku poliisi ku bantu abaali bamutiisatiisa ng'okuli ne ku nsonga y'emmotoka eyo yali emubbiddwako omuntu gwe yali ayita mukyala we okuba nti nno zireetebwa ku CID ate zongezebweyo mu ofiisi ya ODPP. Poliisi yennyini ekkiriza nti omuwalaffe gwe tumanyi nga Nakyeyune yandibaako akabinja akamweyambisa okufera abasajja nga tekyewuunyisa lwaki abantu bonna abeenyigira mu kubba Bwayo baali bava mu kitundu ky'eggwanga kye kimu naye nga baali bamanyina bulungi ku bimukwatako. We twogerera bino ng'omusajja yali alina amaka kati yaddayo dda ku zeero nga n'ennyumba mwasula ya kupangisa kubanga eyiye yagitunda dda nga n'abawozi b'ensimbi abamubanja tabamalangayo ng'asiiba abasala bikuubo baleme kumulaba. Bwayo atubuulidde nti ng'abantu abaamutuusa mu mbeera gy'alimu tebannagombwa mu bwala n'ebyokwerinda bye alabira ddala nga biri mu matigga nanti kati ezaali embikke z'ensagazi. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.